I'm going to go to the hospital.
Nyabo Spice Diana.
nze nsuubira nti basanyuse nnyo okulabako maaso ku maaso. Ssebo wonale bwe tukwebaza okuleeta ku Spice Diana. Abamu balaba mazzi galiko erinnya Spice Diana. Abalala balaba TV Spice Diana ne bagamba naye Spice Diana naye olwaleero bamulabyeko. N'olwekyo nsuubira nti olwaleero lunaku lukulu e Butebi. Omuyimbi gwe mwandirabidde, gwe mulabira ku TV, gwe mulabira ssente mu bifo eby'ebbeeyi, olwaleero azze kubalabako mwabe Butebi. Tweyanziza nnyo, tweyanze gw'okumuleeta, abantu baffe ne bamulabako maaso ku maaso. Chairman wa management wa Bimira ababuulidde, n'abalala bwe bali ab'olukiiko sijja kusobola kubamenya olw'obudde, naye sijja kuva waggulu nga seebazizza okuteekateeka n'okwebaza ebirabo bino ssebo ebigenda okugabibwa honalebo. N'ebirabo bino ebigenda okugabibwa tweyanziza nnyo ssebo katuyanze kakubaze in advance. Webale nnyo ssebo honalebo ne Spice Diana ne taata zaake okukola enteekateeka eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tusanyuse nnyo okubalaba. Kono ye Butebi Islamic Primary School.